mukozi gwe. Oli otyo oli bulungi ebintu bitambula bitya? Bulungi mukama atukuumye tumwebaza. Okay. Mukuliko eyo lugogo. Twavaayo banaye mwebale kujja kuwagira Sheebah. Akamwenyu mwenyu. Manyi gwomanyi okubeera ku winning team ng'oli kwaba abawanguzi. Kiba kyakabi. Kyakabi nnyo. Ali atya? Ali bulungi. She's fine. Very, very fine. Okay. Biki byotalabira lugogo moment ez'erugogo awo? Memories nyingi naye gwe kyoba omanya we are happy. I am happy. Actually, I am happy. Very happy. Y'omu ku ba backup artist abasinga e Kampala. Oyogera ku bayimirira ku stage ne bakola amavoko. Ono nno gwe ntudde naye stage ez'enjawulo okutera okubeera mukyala Rema Namakula, mukyala Hamza, Spice Dinah, okuli Sheebah Kalungi, okuli Honorable Geoffrey Rutaya, okuli ani omulala Chris Evans, Bettina Namukasa bangi ddala tujja kuba tubamanyawo mu maaso. Bwe kasola bangu oli ekigoma kitambula bulungi nga microphone aginywezezza wano emabega we wabaayo omukyalo ono nimbye. Badde simanyi nti ndi wakabi. Naye era neebaza Mukama nzaani. Kitiibwa n'ettendo bigire Mukama. Omulimu guno ogumazeemu bbanga ki? I think it's now 8 years. 8 years. Or 6. Since 2017. That's when I met Rema Namakula. 2018 nga nakava ku ssomero. Bwemuba mulamuziganya ssente zino mutera lamuziganya ssente nga mmeka muzowulira z'omusalya n'ogaa zino? It depends. Nze nkoya n'obukadde obutaano. Wange maama ndina dooni. Gyebali nekyo nakyo gyeki. Nsobola okukolera obutaano, nsobola okukolera obubiri kisinziira. Ojja otya okusisinkana Sheebah? Kugambye wali UB5 band gye nasanga omwami oyo omwami gwe bayita Sowedi, Uncle Sowedi nannyini wa UB5. Oyo mwami nalimu eyo bandi ye nga ndi mukola eyo bandi yali ekubira Rema Namakula. Yekubira ne ba Chris Evans yalinga ekubira abayimbi bangi. So kati nze nalimu eyo bandi mwe twesisinkana. Omwami Bushington ye yantwala. Sheebah n'asooka ngoba n'endwala n'empuliranga nfa. Anti nga leero wembeerawo enkya sibeerawo nga sisobola kunnyonnyola papa ate ne Sheebah sigenda munnyonnyola ati nga mbeera bwentyo. Sheebah n'asooka ngoba n'agamba oyo tali serious. Bushington n'agamba nedda mu mukomyewo oyo gwe njagala oyo alina eddoboozi erisobola okutuula mu liryo bwentyo n'embeeraawo. Era oyo mwami Bushington yankonekitinga ku bantu abalala bangi abayimbi. Tufunye comment nyingi nnyo ku Facebook, social media n'emikutu emirala nga bagamba nti gwayimbira Spice, gwayimbira Sheebah. Is it true? Sijagamba mbu kituufu. Lwaki? Ate sijagamba mbu kikyamu because I'm a backup artist. Kati nno ku bayimbi ababiri abo kuliko omu gwe nawa ne time nentuula naye ne muyigiriza byenjagala ebyokuyimba era nebaza Mukama nti takitwala for granted. Akyogerako bw'abaayo bulungi akyogerako. Yali ani ku bonna? Muyimbi. Anti bali babiri. Yali omanyi munnaye ayagala nnyo omuyita yali Sheebah yali kati bombi bayimbi ate ngambye muyimbi kwegamba muyimbi yaliwo Salama simanyi naye nga muyimbi kuba n'abayimbi ababiri kuliko omu bwe nawo obudde nentwala time creating ebintu like nemuwa time nemugamba nti omanyize badde ndowooza bw'oyimba bwoti ne bwoti kikola ne bwoti netwewuliriza bwe tutyo. Mukyali mwenna akyakuwa ku mirimu? Tukola tewalabye show tewalabye concert ate waliwo nno nejja gwe tunula olabe wange tunula olabe olinde ekigambibwa nti abakyala abo
nga tetunnaba nagenda okubombi ababiri ani yakuwa munne bombi ababiri ani yampa munne as in how ani ya connectinga ku mulala nasoka kola ne Sheebah before I met Spice Dinah. And I've told you about this guy called Bushington, producer Bushington. Producer Bushington yandirecommendingira Spice Dinah. Kubanga nakola naye wa Sheebah nalaba byenkola neri yali against producinga that show. That was 2019 in Freedom City twetwagijjuza yonna. That was the year kati Bushington yantwale wa Spice yasanga wa Sheebah lwaki abantu bagamba nti gwaliko enkaaya nennene how ngambadde ekyo sikiwulirangako nti gwaliko enkaaya nennene salama wavaayo n'osalawo nodda ku Sheebah n'olabira ddala nga gwoyina tokyamukolera ne bandi ye abantu engeri gye babadde bagirabamu mu bandi obadde tokyalimu banaye abantu nga bali observant nnyo nabadde busy. I had my own gigs ate nayogera naye nakitegeera ate ekyokubiri nkola mulimu gwange okitegeera that is my work that is my work. I'm a backup artist. I back artists. Osaba dini ndi mukazi mulokole olagambye ndi muzzukulu wa musumba abalokole tebalimba era tebalirimba okimanyi sisobola kuswaza mukama wange ba social media inroads omutima gutugamba ewa Sheebah wano wasimbawo amakanda naye ate obadde okimanyi nti nno Sheebah ndabika mu mwaka yinza okuba nga nkola shows nga 3 oba 4 naye ate zisinga mbeera nnyo naani ne Spice yes naye amaze ebbanga ki nga tokola naye anti mbaddemu waliwo period gye mbaddemu nga ndi mu rehearsal ate namunyonyola manager nayogera naye nemunyonyola nemugamba saba mpeeyo obudde waliwo time eri waliwo emabegako nalwalamuko nalinga mbeera ne shows nga tetuli mu Kampala tuli up country nga nkomawo olumu ssaawa ku makya ate ku ssaawa nnyo olina okuba mu rehearsals banaye natuuka ne obulagwe ne bulwala. Emirimu gino gyokola challenge ki gy'osinza ogifunamu muli mundamu z'otasobola kwerabira challenges nyingi naye tewaliwo kintu kisinga nze kummenyanga kumaliriza kukola obudde bwa kiro omuyimbi n'akuleka eyo jukira tetunabayimirira nti weevuga oba biki kati ndabyeko I even lost a friend of mine through binene ebintu ebiti naye teyali na muyimbi omanyi nga ffe wetweyiiya tubeera ne buno bugigi kati nze nkola ku mikolo ne bandi nkola ne bandi ya Grace Nakalema eri awo bagita Mavoko band tukola ku mikolo birthdays graduations bwebityo corporate gigs nti mbeera mu bintu ebyo n'omaliriza ekiro mumaliriza ssaawa 6-7 okutambula okuva eyo ndi mwana muwala okutambula okuva eyo nga mumaze okukola okutuuka ewaka my friend bamukuba ababbi era yali ava ku gigi n'afa bamukuba nnyo n'afa so kati netandika okufuna that fear okitegeera tikati oyagala okukola ate okuddamu ekiro otambudde otya otuuke ewaka ekiro nakulekayo nga kusasudde okunsasula nno kubeeraawo waliwo abamu nga bakusasula bubi waliwo abamu nga bakuwa ssente entono tosobola kukwata opangiseko uba ebintu bya economy obimanyi nowadays ogenda kufuna uba agenda kusaba emitwalo 7 bwe baba bakuwadde 10 ogenda kusigaza ng'otambudde olwokuba olina otuuka ewaka okitegeera abamu bampisangamu amaaso olwokuba nga balaba nina feesi bambi obambi nti ninga omwana omuto like abantu bantunulirawe bati balaba baby I don't know why